inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Njagala kutwala obuvunaanyizibwa buno kusaasira famire ya Mulwana, namwandu ab'enganda mwenna abali wano. Mu ngeri y'emu kusaasira mukadde waffe ali wano, kitaffe mu nteekateeka zonna eza Chicago, Kano Dr. Kiza Besigye, bamemba b'FDC abali wano, abakulembeze okuva mu bibiina ebirala nga nno Honorable Mwiru, Musiri n'abalala, era mu ngeri y'emu neebaze era nsaasire aba artists abali wano. Ebigambo bya mwannyinaffe Fiina wa Uma wamu ne mutabani wange Alona Mubiru n'abalala bonna abakoze enteekateeka eno ey'okubeera wano n'okuva amawulire bwe gaabaddewo abatambulidde mu nteekateeka zonna nga serabidde jjajjange obwedda betuuliziganya Asumani Ssemakula n'abalala mwenna, nammwe mwenna abakuŋŋaanye wano olwaleero. Njagala okukkiriza nti ffenna abali wano tuliwo lwa mukwano, tuliwo lwa luganda, tuliwo lwa kwagala. Tewali gwe bakase kubeera wano mwenna abali wano. Era njagala okubeebaza nti omutima ogwo gwe mulaze solidarite nkulu nnyo, ne bwebeera Struggle nga waliwo omu abagenzeeko embeera efaanana bwetyo. Nga sinneeyongerayo na bigambo byange, muzikirize ntwale obuvunaanyizibwa okwaniriza omubaka wa Mukono North, Mukono Municipality. Manye eri gye twalwanirira ennyo Mukono North ne basalako Honorable Betty Nambooze. Era njagala okwebaza omugenzi agalamidde wano olwaleero olw'omutima gwayolesezza n'obuvumu n'okwewaanya. Ekigambo ekyo si kyangu. Oyinza okwogera obwogezi ku Struggle n'oyogera ku bintu bingi naye nga tomanyi what it takes to sacrifice. What it takes to sacrifice. Mumbeera yonna, Mulwana has made a personal sacrifice, and that's why I'm celebrating him. Manyi ki kye bategeeza bw'oyogera ku sacrifice in the struggle. Okkiriza byonna ebinaakutuukako nti nnyingidde luno. I've chosen this calling, I've chosen this course as a person. But Dr. Bano Kiza Besigye nakoze twabadde Makerere bamaliriza okusoma bakola ne kye bayita Hippocratic Oath n'alayira ekirayiro kinyingidde ekyo mu Busiraamu tukiyita kunuyirira. Bw'omala okunuyirira nti kandeese enniya ngenda kukola kino oba omaliridde nti ebinaddirira Mukama. Era bw'omala obiyingira omanya nti ndiyo contribution eyange. Neebaza Mulwana nti abadde akimanyi. N'amanya nti muyimbi, n'amanya nti ebinaddirira bibye. Yali badde asobola okutwala layini endala egamba nti kankole kino n'ekino n'ekino. Nze mu bayimbi abayimbi revolutionary songs ku lukalu lwa Africa, of course kwe bali bange.
naye Mulwana ali ku mwanjo oleeta lisiti eyabalako eddube. Waliwo abasajja nga Kiko Kimola owa South Africa, Mandela nga bamusibye ali ku Robben Island, nga n'abayimbi tebabakkiriza kuyimba kulinnya Mandela, naye n'akozesa ekintu ekiri creative n'atandika kuyimba We miss you Manero. Feze twazinirangako We miss you Manero, where are you? We miss you Manero, where are you? Nga ayimba Manero, abantu bawulire bamanye nti ategeeza Mandela, where are you Mandela? Naye wa mentioning erinnya Mandela we bamunonera. N'agamba naye kantege kankozesa ekigambo Manero, abantu bajja kufuna message y'ekiko kino. Omusajja ono Mulwana yavaayo n'agamba wakati mu mbeera enzibu abantu luyimbo lwabakwata mu Babiro 2:16 naye yaluyimba 2:11 nga tuyingira mu biseera bya Walk to Work. Walk to Work yatulaga who is who. Yatulaga who is who after 2:11 ke kaseera akazibu ennyawo. Era muyinza okwogera kino ne mwogera kiri. Personal sacrifice kintu kikulu nnyo. Mulwana 2:11 n'ayatula erinnya Besigye mu luyimbo olwo. Toka kwa barabara, toa kifunguo, Besigye ameingira. Toa basi yako, yes, toa basi yako. Tunataka kifunguo. Nga ayimba erinnya talirumamu. Bakiko Kimola baga Manero naye no nayimba Dr. Kiza Besigye oluyimba ne lukwata obubabiro. N'okutuusa olwaleero revolutionary song musitwago yonna revolutionary song ziyambako to motivate fighters. Nekyo kulanda abasirikale webabeera eyo bayimba ennyimba na buli kimu. Kakati njagala okwebaza abayimirira ne Mulwana mu kaseera ak'okulunkinga oluyimbo. Kaba muyinza okwogera temumanyi litwalitamu bulungi enamboole. Saagala kubawanisa mikono nti ali yaliyo. Naye Mulwana yatuuka n'agamba bannange bonna oluyimba lubakutta mu Babiro nti mujje mumbeererewo. Saagala ompeera 10 mu nsawo yo. Jangu okontributinge. Twaguluba n'essho ya Mulwana ogiteekateeka. Saali yagadde kweyogererako kino. Naye twaguluba n'essho ya Mulwana ogiteekateeka mu mbeera yonna. Nga Dr. Besigye atukulembeddemu. Enamboole. Omanyi abayimbi mu nsonyi okubagamba kino. Bwe mukola sho nalabyewo muganda wange Lutalo. Bantu bayimba munteekeko wano nange mbere nga nyimbirako Mulwana. Abamu mpulira n'essho ezimu basasula basobole okuyimbirako ku stage ddala baapukami. Abalala bwebanga nfuuka oba sho zino ez'amaanyi bakola buli kyonna ekisoboka. Mu nsonyi esaagala kugamba bayimbi naye omuyimbi akaseera komuga ati jangu oyimbireko ku stage ya Mulwana ng'alonkinga show ye ng'alonkinga oluyimba toka kwa barabara. Twali enamboole omusajja yeeyimiririzaawo show ye. N'abatono bwe twali nga tumukwatirako okugiteekateeka n'avaayo ng'eri successful mu mbeera gye yalimu. Kuba ekifaananyi ekyali enamboole. Kakati ebintu ebimu tebyali badde bya ku muzindaalo naye twagala ekifaananyi. Omanyi bagamba omukono ogwa ddyo bwe guwaayo ogwa kkono gukole ki? Musirike. Ekyo twali badde abamu tusirise nga tugamba kona asirike. Naye omulimu ogwo gwali munene nnyo. Njijjukira era munno omwe yamuyimirirawo
mutabani wange Aruna yayimiridde wa Peter Mugema mbadde njagala mulabeko y'omu ku be batanneebaza Aruna Peter Mugema ali luddawo Amini Daudi Mugema si Peter Daudi Mugema bamukwata si Peter ne bamutwala wali Daudi Mugema omwana ono mulabeko asonyi muyita omwana ono ogamba oli ki ogamba okoze bingi naye wumbula muzeeyi kola ki ono ne bayimirira ne Mulwana ono bayiga bano ono yasibira ku Jinja Road ne bamusiba naye ebimusi twali eyogeddeko byonna bye tuyiseemu n'oyimirirawo ng'engabo Mugema ono yaguma kubanga yali mukomera ku Jinja Road tebamusibira n'ebisumuluzo nga tamanyi gye biri ne mugamba nti Mugema ne Mulwana tugenda kufa n'abasajja tulabe nga mufa mukomera nga bayiga Mulwana bayiga omusajja ono olw'oluyimba lwe yayimba muzeeyi ogamba okoze bingi naye kola ki wummula Mugema ono ne tumujja mukomera nga bali mu mbeera y'emu ne Mulwana webale ate era bamuyimirirawo nnyo mu mbeera zonna webale nnyo bwana Mugema obwedda sinnakulabako wooli struggle muleke gikamansholizinga njagala obategeeza struggle muleke gikamansholizinga that is dangerous era ekyo kituleetedde obulabe mukulu Kasoozi wano saali bongedde ku bigambo byayogedde ebya Najjanankumbi neki Najjanankumbi Katonga naye olw'okuba akyogedde wano kiyinza okuleetera abantu obulabe embeera eriwo bagamba Najjanankumbi waliyo ensimbi Katonga teri oli n'akwata ng'agamba nze njakulemere Najjanankumbi kuba waliyo ensimbi saali byogedde naye muleme kulaba value mu struggle nga nsimbi dangerous Mugema ono ne banne nga beetaaga okubajja mu kkomera ani yayimirirawo ne buwalize wali n'omuwa akakadde kaali muyambye ekibuzi kugulirira poliisi nga kyakwetaaga mu poliisi ndi wansi ku ttaka bataddeko buutu bwe abasajja bagijjeko buutu abasajja bantaddeko buutu ku nsingo muleme kuzanyira mu struggle Lukwago tampadde mutwalo poliisi muleme kuzanyira mu struggle stop nationalism is struggle it's dangerous extremely dangerous Dr. Besigye musawo mutendeke mumanyi obulamu bw'abantu bwakutteko mu struggle wano noga nti singa dokita teyanyamba ku kino ne wano ne bwati nga takuwadde n'ekikundi dokita weebale manyi ono kyeyayitamu okgenda ebweru manyi abalala bangi gye bayiseemu manyi abalala bangi olwaleero njogera manyi lwolwo dokita naffenna gye tupulenza mulamu wa Ssejjirinya ali ku kitanda e Nairobi sinalinnyayo namulaba ekyo tebekulimba sinagenda Nairobi kulaba Ssejjirinya
naye yogera bitono nga ali wali mukomera afa bamutira mukomera ekiko nosituka n'ogamba nja kuleka byonna ijja omusajja ono mukomera kiko manye struggle bwefaanana bwe n'abalala bangi. So njagala okubategeeza kino mwenna abali wano njagala okubategeeza bwe tunaaba tunalinnya struggle ku nfeete ne bwe mba oyinza nti Lukwago oli kusiteho olwo ofuna omusaala, yes, but do you know the sacrifices ne struggle yonna omuntu gy'oba oyiseemu mu mbeera efaanana yonna? It's important you understand that. Extremely important. So, Honorable Kasozi kyoyogedde ekiremye Katonga ne Najjanankumbi ekugambye embeera eyo gyoyogeddeko wano eyinza okuwugula abantu abamu n'ogamba nti lwaki tetwegattala. Gamba tiimu yonna gy'oli naye Najjanankumbi